kubalaza ya sabite wede mbundo wakarasa mayanzi omuchawo nakutate gyali nyalie chokanga yali lubuto lukuru dala yetuka mchibuge chenje mu district yebu yikwe ngano nyetambule mwongere ku dwali ekuru ya jinja gyali asindikidwa ebimbi na mutuka gwenkuba gye yabateri amanyiyo ekyali msababu da bodo kumudusa mu dwaliro atengo mwana asemberete twali kya kukola abachalo mu katale kenje bamuyamba ko kusumula kuka wakati mu na mutuka gwenkuba kono obutiti omuchawo nokakirinda bukirinda kubachala banja abajagane ntambule batusa maluwaliro ngakadda ko kusumuka katuse abamu ne beyamisa boda bodo kutuka ku maluwaliro abali bazaga ku makubo ngate wali ayamba babwe abamu ne batuka nokufa okunyonyoko mu mugo budukirize ogukole wa boda boda mukuta saba yiko na bachala bagendo kuzala tuchaide kama maluwaliro aginja ulo okula abachala batuka ko ntambula ze bakozesa edwaliro kule yemitiana iliatandika mu mwaka 1980 kati je miaka ngachi ana mwene jakaita yuwa buja njabili abantu basuka mu mitwalo nkaga okuva mu district nga mitiana mbiji kibuga kone gomba banji kubanu basi yeguke ngende mpamvu esuka kilomita eziwere nkaga nga bayi kuwanka chiwedwa lilo lino we wasangibwa siteji ya boda boda ezikolanga ambulance eri abalodda bayina dala bachala abali embuto songa tabala balutambuza bigere ne batukange ntu yobasaza bipatu banji kubachala bavu kuzala balabwa kungwa fuluma na abana babwe eshida ko kwa kumaga maga boda boda ezibaza jebava Kizito George ne Dirisa Kalisa byamukwa kwa boda boda bagundiride ku dwaliro lino okusinga ensimba zokula mu kusomba baluwadde na dala bachala abali embuto okubatuusa ku dwaliro kono kwanu laba sumulu kuse baga mantolu muno tulo tupapula anti bako nkunwa matumbi budde nga waliwo obwetaavu olibaza mbali ku migongo kutasa obulamu mu buli lunaku bavuga bachala bali wakati wo 7 ne 10 kyokola kwa basinga bera mukati abaga n'ensimbi zabo wazibaza mu nyoto nnyo nina omukya katengeyo mu kiweereza ngeyo nomukamba nakubiza sente mekano mukamba kwenye kumiganye na kama 10 2 nolabange ro nyigiriza bunyigirizi bo kumulenda ajjo kuzatuleta abatano mukaga masamu kisinzira Godfrey Mayengo ayogera district ya Mitiana akeza ni kitufu wali mkati waga kambi yule sezita saa abantu intonezi lio zongerewe baluwadi maluwali dama nene sasa kubachi mambitu ndubi ya wajiba wanga alira ndiate zo sanga zili ku stand by iti kuongera baluwadi kubatu wala chirudu kubatu wala kawempe kubatu wala mulagu newe sanga katateze zandi badeze tuyamba kumbia aleri okuchima abantu hapo embera yemu ya ine kudua liyeri yemu bende regional referral hospital nga ino itu sobu janjabi kubanta wafamu mitundu gamba nga Mitiana, Chiboga, Chankwanzi, kakwagase ne walala David Serunkuma ne Robert Sembosi obulamu babutambuza mu kuvuga balwadde kuno okubajja ku ddwaliro lino kyokka bagamba nti kati gwasuka ku bw'omulimu ne bufuuka buweereza bwennyini bankubira essimu banga tulinawo obuzibu omukazi olubuto olumuluma twagala mutwala mu ddwaliro ne mbagaba bannange nga ze nanyuse atuyambe gwaliwo okumpi amahaga singa tebalina na namba ya ambulensi ne ambulensi jamukubira saa wanyeze ekiro omukazi alumiddwa 7 nga naye yagenze kwebaka Selon kumagama ntali ya biladu ya papa okutuusa omukyali yali omuzito mu ddwaliro kyokola ebinnya ko n'akadde okugwayo yazala tannatuuka namuvugako katundu katono ka distance katono omukazi nangamba kolaki yimiriza piki we nayimiriza piki we yasitama wansi n'azaalira omwanako banakiwa ba center for health human rights and development kiyite sehad abataka bani ebyobulamu ebirungi ebiri mu nayuganda benyamivula uganda okubula enkula ey'amangu eyinza okutuusa abalwadde mu malwaliro singa gavumenti yaffe evaayo ne twongera amaanyi mu kulaba nti tubeerawo ne kyetuyita emergency medical services oba services ezo ez'ebyobulamu ezibeerawo buli kaseera bagamba nti newankubadde bodaboda kati ze zifuusa ambyulensi eri eggwanga eri naddala abakyala abali embuto kino kyabulabe eri obulamu bwabwe kubanga bayinza okuba muvuga mutwala ku ddwaliro oluusi oba ne bafuna akabenje kubanga oluguudo lubi oba amafuta ne gaggwamu oba olinaava ku pikipiki n'agwa ate n'ekiraba bagenda mu ddwaliro tekubaako musawo amuyamba okusinza ku Maria Nkalubo okuva mu kiwayi ekikola ku nsonga z'ebigoto ebirazo minisitule y'ebyobulamu akatyabaga kano bakalaba dda ne bayisa kye batuma National Emergency Medical Services Policy akugasa ne Strategic Plan nga balambika ebigwana okukolebwa okumalawo omuwata gw'ebigoto ebiraze munteekateeka eno uganda yeetaaga ambyulensi 516 nga kuzino bakafuna ka ambyulensi 276 nkirekawo omuwatwa gwa ambyulensi 24 ku mutema gwa ambyulensi 516 kuliko ez'okunguudo zijja type B ng'eggwanga lyetaaga 353 bakafunako 191 kale ngebula 172 ambyulensi endala ezeetaagibwa ze zimanyiddwa nga advanced life support omutambulira abasawo kono obujjanjabi ng'eggwanga lyetaaga 502 twakafuna aka nazokka kale ngebulayo 12
atuwa luwa ambulance zo kumazi nga zine gwanga lietaga makumi ya abiri tuwakafuna kuku 14 kale ngeyobulayo 16 wali wa ambulance zidukile bigwa tebilaze gamba ngindwa domuli ebola kolira kone ebilala gwanga lietaga nkaga mumu kaga tuwakafuna kasa tumutano zoka neba ngeyobulayo sa tumuemu wali wa ambulance zisoka wabawa guda kati ya baga nga zine gwanga lietaga makumi ya abiri tuwakafuna kumu kaga neba ngeyobulayo 14 mungiri emu bali batese jesino kufunya Uganda nyonyezo mubanga 5 wabula ngakakano mpau neemu ya liyeguli dua. Onagami ntibonga ministry na wabila likivu ambulance zi ntonde zili uo na inga wakula buta wilo kulaba ngembele chuka katuchovula bantinafe tulimu kufuba kawefube eyo kunoonya ensimbi wano ne mu mikwano jafe abatu kwasaganiza kukulaba nti tuongero kubikirira gapu eyo agami ntinambulance zi bita nukuna mkaga zibasa wachima inte zimala na inga za kujiranga zi kuatiriro obulamu ambulance emu kumutwalo gw'abantu ebate mala wakati beba ezene jawo mama atebe kinatuka ku mwana kuna baga seko nokola ganiba na byabufuzi abazibalage kiseri gwanga bagula ambulance ezabwe ne bazisindika mbitundu byabwe era tukwasaganiza muna babade bazigula ninga tezeri ku standard yezimu katutwasaze wonto twakola ambulance standards and norms ezo ambulances ze bagula zibelenga zitukwatagana no mutindo era tetuzevuma. Jevude ko parliament yazemo kwetegeze mbalile yegwanga eyo mwaka 2022-2025 okakana ngechusize nsimbi obumbi 75 kuzina kuweka obumbi 13 ezale zo kugula ambulance 8 neziyo ba company nzimbi ya yaroko. Samuel Sebuliba, Agafe Kuspak TV.